abagalwa mbalamusiza nati mumukama waffe erinnya lyamukama waffe lyebaziwe erituyambye okuba abalamu encene yolwaleero ekyokuyiga ekyolwaleero tugenda kukijja mu bakoliiso ekyokubiri esula tano olunyiriri tugenda kukozesa olwomukaaga wamu nolwomunana katusaba orwo kyokuyiga katonda affe tukwebazizanyo kubanga otukumi otuwadde omukisaokuba abalamu nokiria twogereku linnyalyo

bwetuba mumubiri tubawala mukama waffe olwomusanu gamba kubanga tutambula olwokukiriza so si kulaba olwomunana tuguma era kino kyetusinga okwagala okuva mubiiri guno nokubera mmukama wafe ali abuganda bnina enn blmnyakiramuma alna ensonga nannsonga enkulu yakuva mumubiri guno gwetulimu tubeeremu mubiri ogwo ogwa mukama waffe okuva mu nsi eno gyetulimu eyo ekibi tubeere mu nsi kristu gyeyatuteekerateekera pawulo bw'abanga awandiika agamba nti ayagala okubeeramu ne mukama waffe amanyidde eddala nti ku lunaku olwokuzuukira agenda kufuna omubiri ogwo mukama gweyamutegekeraouyokufa amanyidde ddala tikulunaku olwokuzukira kwe pawulo na bwalizukira nawe bolizukira akiriza mukama waffe agenda kuwulira edobzi lyamukama wafe nwomwna era agenda kubeera nomubiri ogwo mupya natgufa enak zna kebagamba nti encini olwaleero atugende mumaaso natutekamukristo era mumukama waffe okukkiriza katutambula olugendo luno olwokukkiriza bwetubeera mu lugendo luno olwokukkiriza tekitegeeza nti ebizibu tebijja kutubeerako naye omutuukirivu abeerawo lwa Embere embeera eno ng'ogiyitamu beera nokukkiriza mu mukama waffe aburahamu jajjaffe yafuna tite enkulu molwokukkiriza bayibuli kyebegamba nti olwokukkiriza aburahamu nafuuka kyajawabakkiriza njagala okutegeeza nti naawe beera nokukkiriza mumukama waffe aburahamu yakkiririza mumukama ili era ekyo kyekyamufula kyajawa bakkiriza in the name of jesus christ katonda oyo gwetusinza owamaanyi akola ebyamagero ebyamagero bijja kutuka mbulamu bwaffe naye bwetunaba tetukiriza tetusobola kufuna byamagero kb b bwetubanga tuli balwadde katonda waffe asobola okutuwonya olw'okukkiriza problems kan be solved when we believe embeera eyo etwesibyeko ekyo ekikunyigiriza mu kaseera kano kisobola okuggwaawo bw'ba ngaolina okukkiriza owooluganda beera n'okukkiriza mu mukama waffe what you think cannot happen what you think cannot be solved What you think is a big problem mu kukkiriza katonda waffe agenda kuseteza ensozi ezo aboluganda tutambula lwakukkiriza era lwa olwokukkiriza ebintu byonna bisoboka Walk by faith not by feeling fel ysee faith cannot be based on what you see Na naye olina kukkiriza ebintu nebibeera nga bwosuubira bijjaokubeera gd a ngod sa God says you just obey the instruction and you will take care of the rest. Katonda fagambi gwenzi kirizanti nze mu kama yakoli grunesi ya Isa Israeli abana ba Israeli munyanje mufu ya Isa Daniel mukamwake mpologoma ya ta Paulo ne Silas ne Paula ne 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 mukomera nabajayo oheje mukama ya gambanti tumukirize. Paulo chava wandi kanaga matoro ku kiriza. Ebyintu nyo bisoboka. Faith is something that we have to believe. We do not see faith, but we have to put our Christ our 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 faith in Christ. Faith faith is something that you don't see and you don't touch. Tiwali agama ati katine nkwata kukukiriza kati ne nkulaba. Na yuko kukirizo ko klinu kubera mugwe osubulu okutambula lugendo ono rochristayo gakatonda fe aku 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 kwatideko. Don't ask God for things you you, you don't ask god for things s don't ask god to do for you things what you are not willing to do yourself kisaba katonda akuyamba okukola ebintu ebyo byolowooza nti mukama alina obuyinza era n'amanyi okubikolako

Sabita Swoka. Zikiriza mkastuonda. Who makes a way where there is no way? O yekatunda www.ganda angina zencheni raido. Wen kugamba ykatunda wwin no kukiriza? Kugamba. Do not mess with God. God will make a way. And God will make your enemies your footstool. Katunda fi agenda da kuisa mumberifanda wedi. Wekiririza wukirisa mkatwonda. If God says, if God has not said no. Then, if they say no to what you're praying or to what you are telling them, then Jesus has not said no. ajakugenda mumaaso ngagamba yes. nti tgezbluganda mubiseera eifanabwbiti ebyobuzibu abantu ebagala yo katonda naye mubabun bwokukirza bera neenungi akatiwonktonda ne katondaayagala abant bamsmberamwagala katonda tyagala bantu badukira kuyamba wade kyonakyakikola sobola okuyambabbizibu naye bra nenkolagana enungi Ne katonda bwono bera nenkolagano enungi ni ne katonda then katonda ajja kuddamu okusabakwo god has has god, has go god ever done anything for you anse bwebanti is yes, then praise him. oregulo omchalo himu twalabye olweggulo omukyalo olinamwanda weverfars e, tiyalina kyakulya naye olwokukkiriza katonda yamukolera namuwa e ekyokulya have you ever noticed that whenever things get tough, there is a hand that just puts things right omukono ogu ogubadde gujja gukuwanirira nekaka nokugukuwanirire god has a way of giving ou just a handful ekyo ekimala n'ouulundi guno katonda kakiteeke mumaaso go i don'tknow how you raise bino ebibuuzo byetutera okwebuuza simanyi bwenakuuza baana bange

ovu micelf naye katonda yakoze eki yakinsobozesezza katonda waffe

spiritual life katonda affe agenda kukolera muggwe you will get you miracle back so kyetuva tugamba nti katonda affe wabeeramuffe omulabe waffe yaani olwokukkiriza oluyimbaluno lwekikumi muekyinana lugamba olwokukkiriza waliwo ensi ennungi enyo lwokukkiriza tugiraba Waliwo ensi enu nje Ruo kukiri tujiraba Mukama atulindi rite okutusembeza ffe jali mu sanyu jerere tulisisinkana mu ggulu mu sanyu jerere tulibeera naomulokozi olwokukkiriza tugenda kubera n'omulokozi olwokukkiriza ensi mpya tezigiraba olwokukkiriza tugenda kufuna obulamu obujja olwokukkiriza tugenda kwambazibwa ogutavunda olwokukkiriza tetugenda kuda kufa nate olwokukkiriza tugenda kutambulira kungubuda ezazaabu olwokukkiriza tugenda kukwata yesu kristo mu ngalo olwokukkiriza shall dine on the table with our lord olwokukkiriza tugenda kuberanga ne mukama enauz ona olw'okukkiriza ensempi atugiraba olw'okukkiriza ensempi eyo yategekera gwe nange olwokukkiriza muganda wange tugenda kuyimanga kubulungibwe tugenda kutendanga ku bulungibwe bino byonna nga biwedde ena ewedde okufa na kuwedewo okulaba enaku na kuweddewo ebizibu byetbadde nabyo ngabiwedewb abaana bakuyganya nga tbiyalibw bityo abagala okubba ettakalyo ga tbikyalibw ebityo abagala okm tnd ekensi ey tgaba olwokuira

owaffe komyawo okubeera nga tukusemberera mukama mukatonda afe komyawo omukama ebyo byonna ebyatuvaako nemukama obetuddi mukaseera akafaanabato komyawo okukwagala era ekisa kinokwagalako okubere naffe omwoyo omutukuva atulungamyo ne bulijjo kwekusawa kaffe nga tuyita muninyi edungi r omuizi waffe yesu kristo amiina amiina